Maman a été en Nigla. Bade va mami Grace. Attends, je vais vous donner un cake. Je vais vous donner un cake. Maman, oui. Maman, Vivi. Maman, je ne sais pas si je vais vous donner un cake. Wabula ne wevuma kye kyakuzaaza omwana naye ate n'omugumba afa bubi Mukama Katonda wampa ono kati oba nkiyite kiki kino nakasoli ankuyite linnya ki ddala Mukama kiki kye wangonnomolako n'ompa nakasoli ombonyaabonyeza ne nkubuulirira leero enkeera n'enziramu ekintu kyekimu n'oluddako n'oluddako kikye sikubuuliridde mwana gwo Bana mwewe twezalide lwaki mutuka byamaziga. Na Mukama olumu naye agaba ebibonerezo. Mama toka ba. Mukama olumu naye agaba ebibonerezo. Omwana gwe nasindika n'otuuka nkabyamaziga oti. Masigenda kuddamu. Omwana n'omugamba ng'ebigambo nga talina nakyawuliramu wadde. Mama nsonyi. Kale ffe we twakulira nga bazadde baffe tubawa ekitiibwa tubawuliriza. Naye abaana b'omulembe guno nze simanyi kibali mu mutwe baana mmwe. Sikimanyi oba gano amata g'engamiya ge musiibako nga munywa oba ge gabatabula omutwe nze simanyi entegeera yammwe entono. Mutukaabiza buli muzadde waali akaaba mwana buli muzadde waali akaaba mwana naye ng'omwana gwe nakeera ne nesindikira lwaki ombonyaabonya bw'otyo. Nondeekaanya omwana omu gwe nazaala nondeekaanya olwosinga nalina bangi. Nakasoli asaganya okugenda. Kati okomyewo bulungi Mukama mulungi singa ofutuuse eno ofunirayo ebizibu. Muze wanjiba. Kasajja sikalaba kaganyo tutwale iwaako tekabanga kayiseemu. Ssebo nedda abakasajja bagezi abaako nebiyekisiza nga tayagala tulabe wuwe. Nfuna mutabani beera mugumu omusajja agenda kujja wano. Jiwa agenda jireeta. Twagirwanyeeko dda twagimaze dda. Ate ng'omumanyi abatamivu ayinza okuba nga wuufu abayonzi bwe wa mukyala we. Mwana, mbadde nze njagala ntuuke wali wennyini njirabireko ddala. Gumiikiriza kanaatera okujja. Kale katulinde naye nze kye nsinga okwagala. Singa kabakazi kintu ekyo nga kirungi. Kituufu. Ekyo kye njagala. Ate mutabani okubuulire nze nti muntu mukulu. Okitegeera? Ebintu mbimanyi. Okitegeera? Omutamivu ajja kuguza wuufa. Abatamivu baba baagala ssente. Okitegeera lemera ku mutwalo. Kati atolowooza nnyinza osukkawo ng'oŋŋambye? Olaba taata. Nange njagala amagoba nga gawerako. Kati olaba ewuufa ng'agireese. Amazima gennyini bw'eba nnamu nange mba ŋŋenda gifunako ati lisiti ekizike. Amazima. Ate nno oba obaze. Naye tugezaako kusala kukweyongeza ssente. Kusigala ku mutwalo. Okitegeera? Ku mutwalo era nange kye njagala okufunako ennyo. Tuweyongeza. Nyoma nyimu tabani. Ekyamazima bakuwa bwe bakuwa etaano. Nange onyongeramu ku ttaano onyongerako ttaano lizuula mutwalo. Taata olina kukakkana. Diri bw'eba eyiseemu era nja kukuwa akasente. Kale. Kagenda kujja. Nakuba nti nawe omumanyi abatamiivu beegiraagira. Baba batamiivu oluusi naye baba n'ebibaluka. Baba n'ebibaluka oluusi. Bwe kiri no diri yawedde dda naawe. Sa. Siri tugenda ziri. Oba okayite. Muleke. Muleke ajja kujja. Yabagambye obufa nje sinza obalira. Ufa! Kiriya! Mutabani. Buli kimu ku ekiringa bwe nabasuubiza. Olaba obumanyi n'obufa yanjawulo. Kuliko ga eriyo kalaba. Ekuba kyekya basa buli radiyo yonna kweri omuzinda ogumu ebiri okujjako ogwenyongeza gwe tebaguteekako naye nga ye eri bulungi amapensa rimu abiri asatu ana
Onyigalo yagala nojusa nokendeza noyongeza. Shiwezi. Mtawa, kakati. Didu teganye eno. Ase didu yeganye eno. Mwangamba mwagalati, si ufwa. Mubera wanonga bagamba omwana wuli bamutidde bamukutte ne bakwate. Accident ziziri zimuse zezita abantu ngache nakuzi. Ngomwana akukabya atyo. Mama sigenda kuddamu. Natuko kabya nyoke yakuzala. Fe batubuliranga ekigambo kimu nowulira. Nze simanyi. Nakasoli ampulira ontami. Mama sigenda kuddamu. Nakasoli ontuse. No uliranga nevi sabizemo kurumo uruo guana kukurumi omubili guona. Mama kare li yako kusoda neke. Simanyi. Manawe. Bion nabili ya bina agenda. Iye mama. Kubusungu wendina kumutima nenyike. Na hiru akuwa kasoda kano ndudo kanyo ako kane kakave. Kamarege kakava ngenda kanyo ako. Neva nange. Nakasoli ogenda kwate kubo ogende waka. We tekere njijen kuwe mboko zama kumiaga. Abibi. Mama saba kusonyua. Bwechita bacha mboko ogenda gende wachitao na yata andikidao wenkomye. Kubanze nakasoli ampuli debina dako vyona. Sagara biuliza. Masigenda kudamu. Kumenyabu menya nakasoli anja kusulire nsi. Eli kwe gunjulira. Mama sonyue sige akudamu. Ndeka anye chimara. Ogena genda wachitawu. Mpulira mbikoyi. Na ye mwana gwe chikutuka ko munsi muno tewejjusa. Bagambe liso lyo mukuru awaddugala we wala. Bino byonna fe twabiyita. Na ye nende kano lwo mwana gwo mugwe nazala. Wabula tambula onvire. Na ye nakasoli ankulaga nja kujja kengalo. Nkusulire ensa kwe gunjulire. Nja kulekera ensa kukunjule mwana gwe. Malo okunywako kubanga bannange. Kamalo okweka kakasoda kano. Kubanze manche mpulira. Mpulira amaziga mangi gakulukuta ku mutima. Nze nja muvaako nakasoli ojja kugenda ke wa kitaawo. Kankusuulira ensi. Olifaafaagana nayo. Otegeera bulungi. Mbagambe ugonche gerera. Kati ufa oba roboti. Mbaka chikambuja. Gorije wa ufe riko sora. Mbaka gendera. Otusa pususa noja kusora. Ngokuba muziki wa mabanya ibanga wewe. Mumana kubwa muziki. Fituwa ditu manyi nchenu uole ina ufa yinyini ete gira. Kano karedi yo. Eno ufa, elenebe shikiri na ufa. Kupabu yisea kubu ino ufa uya ishe yo gira. Na ye gafano. Yes. Ochimento oswazi zeri nyari yo. Nse gafano kuswazi zeri nyari yangi. Gafano ati omulamba. Yes. Jira we robot ngotu gamanti ye ufa. Kasi mwe musa segira mura vika musa midi. Eno ufwe kura bulishimuse mwagalo kura. Governor ufwe vila buweti. Yes, eno na yo ufwe kare ulapa. Wate katono musa isi. Tari inga sirene na zizi mumu nila zizi wakuga. Yene kano kura baka kubwa. Nima ziba niba ulida. Bumulesa bulesete mtuare ufwe. Tata. Amani gampe de diru yise. Amani sega kugwa oshari mudiru wakati. Mutuwa lukuba kusi. Mureso mutuwa lukuba mure oza ambasadi. Oguma isundu mkugai. Kuro mutuwa lukuba mpe wano. Kukwata kumu. Mzei, tewali sente za konona. Echitofu chiri inti. Intege doku volu aliru. Ntiabatami tebaba na magizi. Chitofu. Mvuka, mwekambo vuka na vyekenezi. Nisamideze kukola ba. Kale, shisangunyo, kule nkumitano. Basa sulachi. Ufa. Muna agamanti gafa na antaya gariza. We, bundi nesonyi wamu. Nanonye ufa, teto zanyira mudiru, chitegeira.
Mutabani. Oyagala kulwana. Ono tumwesonyiwa tweyongere bweyongeze. Kati atuliridde obudde nyinza nokasabula mwe. Mutabani. Imwe muliddo obudde bwange. Olugero lwetambuka. Mutabani tugende omuleke. Va ku mutamivu mutabani. Shebo oyagala kulwana. Soka kuba kakale kaleke. Kaleke mutabani. Katuliridde. Omuru wonye noro. Awotoligeza. Stupid. I can't sat it all.